Strongly,
basobodde okuleeta abantu abo bakkiriza nti abo batannaleeta baleete abantu abo munaku. Nolwekyo yakubirizza abo abalondeddwa abaweereddwa okubeera abeesigwa okubeera nga tuli mu kibangira. Yange tokogera ku nsonga ya kirumi nakukoye tumanyi bantu kirumi okwenyu mulina ensonga zammwe okutategeragana eyo n'agamba nti ensonga y'omunju yammwe naye abaga abasukuma bakole ku byenfuna olw'okubeera nti basse ne bawuliza omulango gwa Katikkiro ogutakungula ne bajja ne babeerawo ne batamunyomba yeebaza olw'okuteesa obulungi atumayo akayagira munne n'okubeera nga tewali awakanya bwe bazze bamukulu b'amasiga baveeyo bakulaakulanye ekika kyabwe nammwe baleese okumwanjulira oba okumuwa okutambula naye abeebegendereza okubeera abamu ti batuuka eno bafuuka bakulu nnyo bali bate kuddayo kunyewa kuyisa mu batuuka maaso. Bajjajja aba abaddeyo tubadde ne jjajja waffe okuva mukubaddemu byonna nga tulimbabegawe nsaba buli ajja bwe tunaaba nga tukola baga oli yagala nti oli tutuusawo okwogera naganaga oba okukola naganaga ng'ogira twagala tube beesimbu mu kika kati waliwo ensonga wano nti tubadde tukyogerako wabaddewo ab'amasiga ab'emitu baabaagala okuleeta ekiwandiiko kyongezeddwayo mu butuulo obuladdako olw'embeera y'obudde nga tetwa essaawa ntono nnyo ze tulina ate nga tulina bingi ebyokuteesa nakana akatabo tetulina akakwatako waliwo anyogerako kati twagambye ekyo tuwe tukimala tukyamalire ddalalu esebo mamyani sebo mukubiriza nanjogera omuzungu kyayita minati z'olukiiko lw'abaamasiga mujjiddemu ekigamba nti ensonga ya kibimirembwe yayogerwako mu lukiiko olwo naye banokoddeyo ensonga bbiri esooka nti eri mu lujja lwa kirumirembwe naye basooke beetereeze mu byenfuna ebyenfuna bwe biriba biwedde ate oluvannyuma baligoberera ennyo si bwe kibadde obampuliddemu bwe kiba nga bwe kityo bwe kiri amazima amatuufu sitegedde ebyenfuna kibye tulina okugoberera nga ffe abava mu kirumirembwe kati twalibadde twagala mututangaazeemukka sebo jjajjange kasujja lule kyesimbuwa omusango ndi musanyufu nnyo olwokuba nti otaddewo obukiiko obuvudde mu masiga naddala akakiiko ak'ennono ate era nga bwobakubiriza babeere beesimbu akakiiko ak'ennono bateekwa kuba keesimbu kubanga sebo jjajjange kasujja lule kyesimbwa ne jjajjange bakazi yabasemmandwa mwe mulina ebisumuluzo ebyo mwe mulina ekisibawo ekika kyonna ate mwe mulina ekiggulawo nabwe kityo ffe tubataddeko amaaso aga abiri ennyindo yakusatu okulaba kisumuluzo ki kyemugenda okukozesa mugenda kutusiba tubeerereyo ddala oba mugenda kutuggulira ne buganda yonna mugiggulire nolwekyo ku nsonga y'ennono banaye tube balambulukufu naye wakirumire bwe tuli bumu teriyo mulimu nagumu gutambula ensonga yajja dda wano kati emyaka egi ebiri tekolebwako emirimu gyatuula okulaba obukiiko buno bugize oba waddewo ebitatambula bulungi ebyo byonna kaakati nga obukiiko kasujja bwa bulonze nsuubira nti ejja kutereera kyenna ndisabye etereeremu kubanga bwe lwawo kijja kutuleetera okuba nti ate tubatambula bulungi oba ebbanga lyo mulyogera ddene naye ndooza abaddewo ensonga ejjafa kozi bulungi nakuterawo abagenda okuwandiika tetuva baalowooza tiwanatwala ebiwandiiko byonna olwekika kikozesi kinebyo ekyatandikira kwako nze mbadde ekkubo lyetema ku nsonga eyo nga bwe yasazeemu nagamba nti tulonze abantu tuwandiike tumanye ennono okufumbi bakola ki gyava ennono eyo abagenda okuweera ku mulimu ogwo mbadde ndeeta magezi omuweesa kimusinja ku kkubo kulagirirwa
Ensonga eyo bwe baagimala
aba famire yennyini ekwatibwako omuvu omukulu w'omutuba gwakirumira ebigoye ne bagamba tukyalina ebizibu byaffe ebikwatagana n'ebyenfuna byaffe n'olwekyo mutuwa omukisa tumale okutereeza ebyenfuna byaffe tujja kubategeeza bwe tunaaba tumaze tujja kutegeeza ofiisi ya Katikkiro Katikkiro ategeeza owessiga bakazi lwendo ajja yanjule omutuufu okulembera omuntu gwomu balina ebyenfuna byabwe bikwatagana ne famire eyo ne gavumenti babya bikwatagana n'abaana Airtel oba MTN olw'obulongooti obwo ne pointi endala era ekwatagana ne UNRA ebyenguudo aba UNRA bayisa oluguudo mu ttaka lyabwe n'aba MTN oba Airtel bazimba obulongooti kaakati nga tebannaba kusasulwa ssente ezo nga bagamba beetaaga okumala okufuna ssente ezo bazigabane mu bwenkanya then balyoke bayingirira ebyekika kaakati abo be baaleetawo ekizibu omutuba gwakirumira ebigoye so nga kiragiro tekyava eno ku nsonga eyo mukulu ngudde waali twagala tugimalirize era bwe byaggwa tulindabo batugambe nti aba byaffe tubimaze bakazi bwenda alukaleete oba omutuba omutuufu oyasebo ensonga endala ekyo nkimalidde awo ekwata ekitongole oba ku bitongole ebyo nga wabyogedde mukulu mukulu aligawaisa yayogedde ku bukiiko obwasabiddwa ab'amasiga kwanjulimu n'abantu abajja okukiikirira amasiga n'abintu b'emikulu egyetuukira obukiiko obw'enjawulo obukiiko akakiiko akalamuzi ak'ennono n'ebirala byonna ekyagendereddwa mu kyo bakadde baffe ab'amasiga be baana ba Kasujja era be bamu ku bantu ba ebigendererwa ebitutambulirako mu kika kyaffe kuva ku bino ebiri politiko ebya executive nti twalonda executive eyo executive ejja luvannyuma eri ku administration yokka naye mu nnono tulina abaaki be batukulembera n'olwekyo twabasabye nakirabanga kituufu baddeyo ab'amasiga kubanga ab'amasiga baali bakyekwesa eyo ebbali ebbali naye mu biseera bino baavuddeyo baavaayo ebajja ne beeyanja nga bajja kukola emirimu n'olwekyo netubakwasa obuvunaanyizibwa batuweereza abantu be tunaateeka mu bitongole ebyo ekitongole ekinaalamulanga ekika eky'ennono ebintu ng'ebyo bwebyo bifaanagana era bemuwulidde basoma amannya ge baatuleetedde nga twagala okuteeka ekika kulanyini yannyini entuufu gye tulina okutambulirako tetwagala ate tuddeyo mu bwezi bwo kubanga luli twalonda abantu nga executive yeeronda etaalimu bakulembeze bannono yadde twabalina baali batono naye nga executive eno ey'ebyenfuga yeeronda kaakati executive eyo gye twalonda contract yabo twabawa emyaka egi yaweddeko tugenda kutuula tulonda executive endala naye okulonda executive endala nga tumaze okufuna abantu abavudde mu masiga abatuweereddwa bakadde baffe ab'amasiga abantu batuufu abanaatulamula abanaakulembera ebyennumu abanaakulembera buli kintu kyonna nga tubalina then tulyoke tukola executive entuufu nga abantu abo batuweereddwa baki ab'amasiga ndowooza yenkola entuufu kubanga we balonze anti minge genda obeereku executive obeere omulamuzi naye nga sivudde mu ssiga lya gundi oba lya gundi oba mutuba gwa gundi tekikola mako owessiga yalina okumpeereza wo then ne bankakasa ne tukola omulimu
Thank you.
John Bosco, Katikkiro w'Omutuba gwa Musoke Kalinda,
Kalumba, Egori, Esiga, Yabakazi Wendo. Omukyala Mwenyango Lucy, okuva mu kibuga gwa Gayi, Esiga, Kazi Wendo, Ezasoma. Omwami Ahmad Muhammadu Lyombo, Jajja, okuva mu kibuga gwa Karachi, Esiga lya Mpoza. Omwami Bamwana Isaac, okuva mu nyiwa Makenene, Esiga, Mpoza. Omwami Kirumira Simon, okuva mu kibuga gwa Kibirige, Mwongolo. Kenule Kamyamu Wembo, okuva mu kibuga gwa Wandasa. Katikkiro w'essiga lya Namungo, Kabogolo, Busujju. Kirumira Sekitisera, Kibirige Christopher, ow'olunyiri lwa Namungi, mu kibuga gwa Gayi, mu ssiga lya Bakazi Wembo. Bumpenje Frank, okuva mu kibuga gwa Ssekaala, mu ssiga lya Kasule, Obuwembo. Kirumira Jonathan Ndinda Busiro, mu ssiga lya Kasule, Obuwembo, Busiro. Nakitto Kase, okuva mu ssiga lya Kasule, Obuwembo. Nakisule Helen, omuntu ba Ssebwala, wabula Akayole, essiga lya Ssebatta. Nalule Sara, omuntu ba gwa Lutiba, Kyemwa, essiga Bakazi Wendo. Esaala eggulawo olukiiko, ekitiibwa kya Buganda, oluyimba lw'ekika, kuggulawo olukiiko mu butongole, okwogera kwa Katikkiro, ekyesimba n'okuggalawo olukiiko. Emu nga 5 gw'okutaano 2018, esaala yaggulawo olukiiko. Sari ya kula uchi ya kule mna mchara ruti mwani kwa uchi kwa mwole ya uusi Sari ya kisoma kuhuru uchi ya uchi kwa mwudu uchi kwa mwala za Nevi ya la naba la labaja uchi kwa uro naba saba kutesa uchi uchi atumu mwangu mwemi kwa lejenja uhejari kuna kwa uro ngejo kuzika nevi ya la Eyanjulira Ssentebe w'olukiiko olwo, omumyuka wa Katikkiro w'ekika ky'Engeye ow'okubiri, Yinginiya Bwojolonga Steven Kirumira n'olukiiko abazzukulu abaali basooka okujja n'okukomawo mu lukiiko bano wammanga. Ssekakande Robert okuva mu ssiga lya Mpoza mu kkwatiro. Bakka Mulindi abeera mu Rwanda Kyaddondo okuva mu kibuga gwa Ssebwala. Kitinda Busiro, musiga lya Kasule, Mwembo, Busiro. Nakitto Kase, abeera mu Buwande, Kyaddondo, ava mu kibuga gwa Ssebwala, Kitinda Busiro, musiga lya Kasule, Mwembo, Busiro. Kibirige Wasswa Muhammad Saalo, abeera e Nabitete, Bulemeezi, okuva mu lunyiri lwa Mulyanga, musiga lya Bakazi Bwembo. Luwalaga John, okuva mu lunyiri lwa Kajjabwangu, Kyannaggolo Buddu, omuntu gwa Muunzi era nga yamukulembera mu ssiga lya Bakazi Bwembo. Nakisuule Helen okuva mu mutuba gwa Ssebwala ekitinda mu ssiga lya Kasule. Naggayi Farida okuva mu mutuba gwa Museruka ng'abeera Ssemuto Bulemeezi oluvannyuma yawayinginya Bwojolonga omwagaanyi atuukirize omulimu gwe ogw'obwa Ssentebe olukiiko olwo. Kisooka, yasooka okwanirizaamu ak'enjawulo olubuga w'ekika Nabunye Sophia Nakango ow'omutuba gwa Kalute Mwami Ssebunye Samuel n'abamasiga n'emituba mu masiga abaaliwo n'abantu bonna abajja mu lukiiko olwo. Yakkaatiriza ebyobumu mu kika kyaffe ekyatongozebwa mu Buganda. Yatusaba okufuba n'okulaba nti ekika kyaffe nga tukikulaakulanya, abalina ebikwata ku byafaayo by'ekika babireetere omuwandiisi wa Kasujjo w'ekyama abeerawo buli lunaku mu kuteesereza ennamirembe Butikkiro Road. Namba 4. Ku ky'olukiiko lw'ennono olukulirwa Omutaka Lutwa Mahabat ow'olunyiri lwa Kayinja mu mutuba gwa Kalute Busujja olwayimirizibwa Katikkiro ng'ekiragiro mu lukiiko olwanga 7/4 2018 yatangaza nti waliwo kyekubiira okulondebwa. Enonedde mu bifo byayo ebituufu okugeza mu ggulu wa bikookooma n'ebirala ensonga eno eterezebwe. Mwetegereze kino. Olukiiko lw'ennono lulina okutuula ku butaka n'ebika ku butaka bw'ekika Busujja. N'olw'ensonga eno, abakulu b'amasiga n'emituba egyetuukira ku Kasolya
basalibwa buyomu okuleeta abantu ab'ensonga abamanyi basatu omu akubeera mu bukiiko obw'ennono obwokuyabire ku bukiiko obw'ekitongole kitawuluzi n'owokusatu abeere ku kakiiko ak'okuwandiika ekitabo ky'ekika ekyengeye nambataano yategeeza olukiiko nti emipiira gy'ebika mu Buganda gigulwawo nga 12 ogw'okutaano mu kisabo kya Dr. Mulindwa ekitende Busiro empindi n'olugavu ebyo ebisooka mu nsinke yakubiriza abagaye bonna okuvaayo ku olwo ekika kyaffe ekyengeye kyali kya kuzannya n'ekika ky'ekkobe nga 31 ogw'okutaano 2018 yakubiriza abakulu b'amasiga n'ebitubo ekyetuukira mu kasolya ababaka ba kasolya mu masaza n'amagombolola okufuba okulaba nga batutumula abazzukulu okuva mu bitundu byabwe beesengejjemu abo abalina enkizo ku bannaabwe babasindika eno waggulu bayingizibwe mu ttiimu y'ekika n'asaba abageye abanyumirwa ennyo omupiira naddala ogw'ekika kyaffe okufaayo n'okufuba okudduukirira ttiimu y'ekika nga bawadde ebintu nga bino ensimbi enkalu ebyambalo ebyokulya n'ebyokunywa ebizzaamu amaanyi abazannyi n'okuyamba ku ntambula y'abazannyi eyanjulira olukiiko ssentebe w'omupiira mu kika kyengeye mwami Kalulema Wano Samuel omubaka wa Kasujja mu ssaza lya Kyaddondo yeyalondebwa ku luzannya lw'ebika lw'omulundi guno okutuusa ku buwanguzi n'akakiiko ke Kyomukaaga ku kyennyimbe ssentebe engeri yagojolonga yatukubiriza okwanjulanga nga tuziyisa okuzanjulanga nga tuziyisa mu mitendera gy'ekika egy'enjawulo okuva mu nju empya ennyiriri emikuba n'amasiga byoke tuzituuse mu kasolya nga zimaze okusengejjebwa obulungi yasaba omuwandiisi w'ekika kuteekateekanga n'okutuusanga ebiteeso ku biteeso ng'obudde bukyali kiyambeko okukuuma essaawa ey'ennya etandikirwako n'okwewala okukeereya olukiiko ekyomunaana yategeeza olukiiko nti Jjajja Kasujja Kyesimba ow'omusanvu ali mulamu era nti taliiwo yali agenze ne Katikkiro we n'ow'amawulire okwabyolumbe lwa taata wa Faaza Ssebunnya Ekkonge Mukota amyuka Katikkiro w'ekika ow'okubiri omukubiriza w'olukiiko Lutawuluzi abakulu b'amasika n'emituba egyetuukira ku kasolya ne bakatikkiro baabwe Depite Kaggo era omukwasa w'empisa abaka ba Kasujja mu masaza n'amagombolola na buli muntu yenna yajja mu lukiiko olwo ak'enjawulo kaagenda eri mutabani w'omutaka Kibirige Ntabalira Emmanuel eyali atumiddwa mukadde we okumutiikirira mu lukiiko olwo yajjayo omuzzukulu Kibirige Kizito Kizza Deogratias okuva mu mutuba gwa Mpiso mu ssiga lya Mpoza mu ggwaatiro ate nga ye Ssaabakristu mu Kereziya y'e Matugga ng'abeera ajjokolera Kyaddondo n'amwanjulira ssentebe n'olukiiko n'asaba akkirizibwe amuyambeko okusoma ye omuwandiisi byeyawandiika nga ebyateesebwa nga 7/4/2018 kino olukiiko lwakikkiriza era n'agenda mu maaso n'okusoma omuwandiisi byeyawandiika waliwo okutaataagana mu byali bisomeddwa nga kwava kubekyapa abaakozesebwa okutegeka ekiwandiiko kino omuwandiisi kye yeetondera olukiiko era oluvannyuma ye omuwandiisi n'asoma ekyo kye yali ajeemu ekyo ekyasomesebwa olukiiko lwamulagira ddeyo atereeze abakiise basobole okubifuna mu lukiiko olunaddako ekiteeso namba 6/5/2018 okwogera kwa Katikkiro T.
teyari okolo yali agenze ne jjajja Kasujja ngombe wa taata wa Faza Ssebunya ekiteeso namba 7/5 nga 5/5/2018 eryavaamu okuva ku namba emu mpaka 6. Ku kiteeso eky'olunaku nga 7/4/2018 eky'omukaaga akatundu fa akakwata byawandiikibwa mwami Ssendowooza site olukiiko lwavumirira ekiwandiiko bifaananako ng'ebyo ku nsonga eno omukulu w'omutuba gwa Kalute mwami Ssebunya Samuel yategeeza nti azze alaba nga waliwo okulwanyisa obwakasujja okuviira ddala nga ne mwami Mminge nga tannateekebwako. Yasaba abakulembeze naddala bali ku kakiiko ak'executive ya Kasolya okwekkiririzaamu n'okwewa ekitiibwa kibasaanidde. Yayogera ku by'ennyimbe ezikkirizibwa okwabizibwa ng'abakulu b'amasiga n'emituba egyetuukira ku Kasujja abaali badde bavunaanyizibwa nga tebategedde ate ng'abakulu ab'oku ntikko ne bazenyika. Yayogera ku ky'ennyimbe ezikkirizibwa okwabizibwa n'abakulu b'amasiga n'emituba egyetuukira ku Kasujja abaali badde bavunaanyizibwa nga tebategedde ate ng'abakulu abandi badde bavunaanyizibwako nga tebategedde ate nga n'abakulu ab'oku ntikko ne bazenyigiramu n'okuzibaamu nga zaabizibwa. Omutaka Mugombolozi Kalule Charles Omugombolozi Kalungi Charles ng'ayongera ku kino yawa olukiiko eky'okulabirako ekya jjajja Kasujja ne Katikkiro abaali bagenze Nkonge Mawokota mu bubbe bwa taata bwa Faza Ssebunya Mbo obutayisibwa mu mitendera egyagobererwa egyayogerwako waggulu. Namba 2, ssentebe w'olukiiko yategeeza olukiiko nti ye yali asuubira nti kino kwandiba nti kwali kusabira myoyo gy'abagenzi. Ekiteeso kino yakisindika mu lukiiko olunaddako okwongera okukitangazibwako Katumba 4 ettaka ly'emisujja. Olukiiko lwasaba ssentebe nti wabagibwewo ekiwandiiko ekyemulugunya ebikwata ku ttaka lino kitwalibwe ew'omukulu bamugemeire Omutaka Kalute nga yalina okubeera omusaale nsonga eno. Namba 5, mwami Lukwama akulira eby'ennono yasaba kaviyeti eteekebwe mangu mu kyapa ky'ettaka lino. Yayogera ettaka lino era omukulu y'omu Lukwama yayogera mikolo gy'ennono egirina okukolebwa ebusi nga okw'empagi essatu ezirina okusimbibwa abakulu b'amasiga Kasule Buwembo, Bakazi Bwendo, Kawooya, Mumpenje n'empoza mu ggwaatiro ekitalinakolebwa. Ssentebe yasaba mwami Lukwama alipoota ye gy'agenda okuwandiika ng'ekisanja kinatera okuggwako ensonga eno agiteekemu. Eky'omusanvu, omutuba gwa Mmunzi mu ssiga ly'abakazi bwenu Ssaalongo Kibirige eyagala okumanya